abaji nyuse, abali makuwa bachade waka, nabali makaga moko TV gagade, abali mbibanda, nabali nabila kumasimu gamwe, buli umu wawosinzi diangula msiza kansuente libulu nchi. Mwabale kora, mwabale kwebe diramu. Alright, kwenva wa umaru babu zako ngeda basaba. Ntibuli mtu ye na ngeda kusaba, tisasa nyakata ambikano. Mwache manje bulu nchi nyonti, When you wait for Uganda, Babu Jacob, Boya, and Renako Savipi, and I did that our selling Yana Kosum get the Okande, Kari, Unoxa Sanya, over sharing a video, or sharing Gotia. Ogenda once one, whatever you could see me, or Wakafana, or Waka, Kawandi Kakagamanti, share. Or in Abant to come box or Bok Wereza, Wereza Komuenda, MS Gadeoji, Wereza, Ko account, Yoko Pedio, Atana Mogoki Lokono, as Rok Banga, Rabirako, Chetuita, or sharing that information. If you have to get Biogira, mamusasanyi, hawa commenting, hawa posting, hawa kologu wabu. Kali marabasa kukushiaringa, then mbanjule kede okubatu matutandike akatambi mbutongole. Okusoki na dela, njera kusoka kubatu ma mwena abali ukumpi, nisaba sajaka baka, nisaba mwendo mbile kutu, mwagame ti muzukuru waru mbuye, muzukuru wambo gatu mbude, mprogrami mwuri mbulange mengo, ywede urasande kusabili zaka unge zitechu ukamu. Kali, mbasaba mwontagi ngire, oba mwontegeleze, Ndiyo mkuru waze. Mumpiti te muzukuru waka ila gajuli. Robert Chagula nyisenta mwabere kubidienu. Njakala abataka abibika. Bajaja fe. Abataliba ansore. Abasigala kumulamwa. Mwere katambi kano mbeta aga. Wala njidawa mbeja basafa ni vanava na mamuja jibe lako. Habalaba luwa. Wasanya kama Charles Peter Maigasa nungamore nge. Jagu ino jitu lako. As a must. Na kabija kuko naka dipi buroko. Na uka ino jitu lako. Aba kuzi wabu otambula na wona. Awali mu diaspora. Baka mpenye na wabu. Baino jitu lako. Na wali mtu yena. Mwino jitu lako. Kari umaru basa wabu itaba mtu wabu. Njana soka. Kuwa wa chigwaruji. Buweva mu chigwaruji. Then tulika tutandike programu enu. Kati okso kila dada. Njana soka kwebaza. Njana kwebaza mwenaba na Uganda. Aba sasanya information. Singa aba obuzimu wali nyomu wali dada. Aba commenting, aba posting, aba sharing, aba kula live streams ku TikTok, ku Facebook, ku Twitter, na aba zisasanyo ku WhatsApp groups. Mwebali kula mwurimogo, temu jango uko, mwebali endala. Video yano tegena kuwela nyangu muko wa denaka tono. Neka anso kenkole che Twitter. Okugema kusinga okuonya. Okugema kusinga okuonya, nyenda po akaluozo, mbawina ichigulaloji, na ya akaluozo kavude mkugema kusinga okuonya. Video jena sabi okula kuroktano, nabasabia mwena bana Uganda, nga saude mugwanga. Nemba sabanti, engeri yokugema Museveni, ebi nito mbi akula, ebi somoza bana Uganda. Kwekuwa anti tubi ogerako, netubi diza banyini bababiko zengaba na njini vyo nga bonga baba antu. One, Museveni agala nyoku tandika wentaro, abantu baawukane mu ndowooza, mu nzikiriza, mu buwangwa n'ennono. Kati gw'omala okutegeera ekintu ekyo kikuwa ekyokulabirako nti singa omuntu ajja n'ekintu nga kikwatagana okwawulamu okuleetawo entalo, okigema ng'obudde bukyali, okigema otya bwe kiti. Ngae mwalabye musajja omulokola oli yazze n'ayogera bye yayogedde, ebintu muteekeyo n'asirika, omukwa waloosheeko omu yazze n'ayogera ebigambo bibi n'ayogera ebigambo bye. Eri yavudde sabasajja kabaka ntumuteeka tumutadde, eri yabakambu wadde nnyo, ne bamutwalibya akawulubbalo bakamukuba ku mutwe, si ku mutwe nti bamusuggesti ebigambo bamusindikidde nabiti byamulese ekyekimu. Kati engeri gye nabadde basabyemu era mwakigondedde mwebaliyo balire ddala nti tukijje ku ddiini y'Obuyisiraamu ng'eddiini, tukiteeke ku muntu ng'obuntu kubanga byayogedde yabyogedde nga ye era bikiikirira famire ye. Wabula kyentegeddeko nti Omusiraamu oyo ate mwattu mwana wa mumbeja. Kyentegedde konti Omusiraamu oyo mwana wa mumbeja naye si kyekikulu. Lw'ensonga nti abaana tuzaala bibiri, tetuzaala myoyo. So na njagadde nyingiri gye muhandulizemu ensonga ezo nti kati buli muntu waleeta ishu ng'egenda kwa ulamba na Uganda mu advising omuddemu nga y'omuntu. Kubawa tuna agenda nga tandika kuwata nga institutions, tetu gina kumara kuna chure insonga. Abantu institutions zili innocent, abantu bibavuna njiza kuigari wogede, au nuvudewa. Alright. Video yaro tugena jitandika, neti gina kubela nyangu, katugende kuchigula rinji.
njara moto tukatugenda kuchigula rujinto za kuterevu ekigula rujichari njara chibali mwemire mwena abazadde abachara na abami nepaganda bange mwena abo bulenzi na abo bwola ekigula rujichari njara chibali mwemire amu izo chisanga chinzo baku atako ewantu wa mwe wala nechiba nyiza amu kone gano gema zimaga kawa nenga temo jagaulila ngabuli joze vyange mbio gira kate ngomisi za gulisi ya nitingina kulila koba antu bange manichi jamba nyiza nechinzo kuyamba kaba antu wa mwe alright mchigula rujichare ro chigenda kuva mu bintu ebisinzo kuleta obuzibu mu Buganda ne mu Uganda yonna ekigambo kino mu luzungu bakiyita succession owo busika owo kudira omuntu mbigere ekigula rujirero ngenda kijja mu kigambo kye bayita succession mu luzungu wabula mu lulimi olwaffe oluyannaka bakiyita busika oba okusika mu bulamu mu buwangwa waffe owa Buganda n'obwa buwangwa bulamu Uganda omuntu yenna bw'afa ng'alesa azadde watu bamuterako omuntu agenda okusikira omusaayi ogwo kabere mukyala kabere mwami era mu nkola eyo omuntu oyo atera okukola ekiraamo mu luzungu kye tuyita will ekirambika ebigambo bibisembayo engeri gy'agenda okuba nti asikirwa mwana n'amusikira nabaani balekedde ovunanyizibwa okutambuza ebintu bye tekiriko mukazi tekiriko musajja naye ekigula lukyanjira kigere gye muli mwenna mukiwulire bulungi nnyo bwe kinanyiza sigenda kufaayo butebwa wekiwulidde kubanga siriwo okusanyusa buli omu njagala buli omu otegeere ekigula lukyanjira kigende eri mwenna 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 abaana abazadde abazadde abakyala n'abaami tusimbudde n'ekigula lugi ndi wano otegeeza mwenna bannayuganda nga sawuddeemu ggwanga ki nti njala bategeeza naddala mmwe abazadde n'abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi njala kutegeeza nti kye bayita obusika tekitegeeza kweddiza bintu bya mugenzi nedda obusika mbuwangwa n'ennono oba osikidde musaayi oba osikidde musaayi so si tekitegeeza kutwala bintu bya mugenzi nti obiinako obuvunaanyizibwa nedda lwaki njogera ebigambo bino mbitegere bulungi nnyo amaka mangi gasasise ng'omugenzi nnyini bintu bw'afa buli omu yekwatira byayagala n'agenda ate bwe kituuka kumusika nga windows ntono yalowooza nti ebintu byonna bibye naye ng'ate takimanyi nti ebintu bino si bibye aba asikidde musaayi nti yazze mbigere by'omugenzi ompulira bulungi nti obusika kubeera kusikira musaayi oba okuddira omuntu mbigere avubuka b'ennaku zino mbakubiriza omulawo gutakungula muve mukayanira ebintu bye mutaakola mugende mukole ebintu byammwe lwaki tewali bwe kyawandiikibwa mu mateeka agafa ag'obuntu n'amateeka amawandiika agasemateeka nti omuzadde wo ayina okukolerera mu bukulu bwo era ebintu bya muzadde wo obiyinako obuvunaanyizibwa tewali wekyawandiikibwa abazadde bano bakola ebintu ebagula ebintu gabigula mannya gaabwe so sigago ompulira bulungi nnyo era waliwo netekererambika nti omuntu yenna akyankalanya ebintu by'omugenzi nga tebaamulekera ddaame oba kiwandiiko kyonna kiraga nti yenna nnyini bintu ebyo oba omenya musango oba okola musango kati njala bakubiza omulanga abavubuka mugende mukole olw'ensonga nti abazadde bano batuzaala ne batuliisa ne batusomesa ne tukula era njja kukibajjukiza nti bw'oweza emyaka 18 nga tokyasoma muzadde aba takyakulinako obuvunaanyizibwa olina okugenda okweta kulya kyo babaga nti baatankulu kweta kulya nti baata muntu mukulu genda kwenonyeza nsimbi olw'ensonga nti njala bagamba nti okukola ne weekolera kisinga omuntu abeerawo ng'alira engalo ng'alinze okuba nti ayagala ebyobusika ebyobwereere omuntu yenna akaanira ebyobugagga ebitali bibye naddala ebyakiyita bannyina muganda agwe gwe tuyita ngalo bunani y'ensonga lwaki buli muzadde yenna yandiyagadde okuba ng'ebintu by'akoze abiresewaawo nkiddamu tewali tteeka liwandiikibwa nti omuntu bw'afa olina otwala ebintu ebyobigabana nedda wabula ye yasiima nti ebintu byange mbirekedde gundi oba ebintu byange mbigabidde gundi avubuka ennaku zino mulina omuze ogutta bazadde bammwe olw'ebintu nga mulaba aluddewo okufa abamu ne mwekobana ne mutta ne bazadde bammwe nga mwagala okugabana ebintu bye bazadde bammwe nga n'omuzadde akyali mulamu muganda wange teri tteeka likuwa buyinza
kumanyira muzadde mugamba ati nze mpaka ebintu byange okyali mulamu. Era tewali teeka liraga nti olina okugabana ku bintu bya muzeeyi wo nedda. Ebintu biba bibye era kyovulaba n'essente zibaako nti ssente za gundi, ssente za gundi. Mulekerawo akajanja akasomagizi yalira mugende mukole. Muve mukande ebintu bitali byammwe. Kubanga ebintu by'obusika oba ebintu by'omugenzi bibeera bya mugenzi okujja nga ye asazeewo nti abigabye. Kati jera baga abanaye mwenna mugende mukole olw'ensonga nti buli kintu kibirako nnyini ekyo aba yakikoze naawe olina okugenda okukola ebyo n'osajjakula oba n'okazuwala ng'otaddewo ebintu ebyo. So buli muntu yenna muvubuka zuka ogenda okole. Tewaliwo ekyawandiikibwa nti muzeeyi bw'afa etwala ebintu bye oba olina okugabana ku bintu bye. Era tewali tteeka liraga mwana yenna nti alina obuvunaanyizibwa okumanyiira omuzadde teririiyo. Tewaliwo tteeka liraga nti omuzadde ateekeddwa okuwa ekyobugagga kyonna teririiwo. Yasiima ku lulwe nga ye. Neggomoka kanti mpa ebyobugagga ng'okyali mulamu banshi yalingiraako ebyange teririiyo. Kikibadde ekigulo kikyaliro katandike vidiyo obutongole. All right. Okusokera ddala nsaba okuluma kutukwa Ssaabasajja Kabaka n'okumutegeeza nti gusinze ayi Ssaabasajja Kabaka olunaku olwaleero omutaka jajjaffe Kayira Gajuule atuule mugulu mu ssingo enjega emugwiridde mu makaage kutusinze nnyo ayi Ssaabasajja obuzibidde olwaleero nga abantu babiri bamuvuddeko. Omu abadde mutowe kennyini gwe yeekuliza, omulala abadde mwana wa muntu mbwe w'obuwala nga bonna Katonda akigeze leero n'abatwala. Tukyakola okunoonyereza ku nfa y'abaana bano olw'ensonga nti mutowe abadde ali ku bigere ng'atambula agenda ku mirimu gye badde bamutumye boda boda n'ewamatuka eri n'emukoona era tasobodde kubanga asukka waawo omukama amuwummuze mirembe. Oyo muto wa jajjaffe Kayira Gajuule okufaana Sseruganda ndowooza abadde bamugoberera badde bamanyi nti bagoberera jajjaffe Kayira Gajuule bw'atyo n'asobola okubanga bamusse. Nga mukimanyi nti Kampala juddemu abasirikale ba CMI abakolera mu mmotoka obutono ne boda boda nga bagoberera nnyo abantu okumanya bye basula era ndowooza siyinza kubuusabuusa naye nga tujja kwongera okunoonyereza n'okonfaminga nti jajjaffe Kayira Gajuule akulira ekika ky'Embogo aviriddwako abantu babiri omulundi gumu olwaleero. Mutowe gwakuzizza nze nga nze okusinziira ku information gye nnina bajja omujja abasajja ba CMI kuba boda boda emukubye from nowhere ne mutirawo. Ate ye omwana w'omuntu mbwe ez'obuwala enfa ne tetegerekese afunyemu awo engeri gye batategedde yogayoga mu kwakirinika kabadde okumpi agenze omutuusaayo nga naye zembu yagezi kunta. Kitalo nnyo kitalo nnyo ddala olw'okuba nti bagambye vidiyo negenda kubeera nzibu nnyo. Bajjajjaffe abatakkiriziganya na mayiga ababika abasinga obungi balira ku nsiko abala bagenda bakoonoka omu ku omu. Era kiri ku likodi nti jajjaffe ono Kayira Gajuule y'omu ku basajja abateerya ntama mayiga baanoonya. Era nga gye buvuddeyo katono Wasanya Charles Peter Mayiga yasindika akabinja k'enkwe ezenge ne zitandika okugenda ku kiggwa oba ku mbuga enkulu ey'ekika kye Mbogo ne batandika okukolawo janjaali n'okwogera ebigambo ebisongovu ng'abyogerera omutaka Kayira Gajuule nti si ye mutaka omutuufu alina okubanga akulira ekika ky'Embogo. Bino byonna bigenda mu maaso ng'abataka bakunkumuka omu ku omu naye nga bino byonna bikola ye Wasanya Charles Peter Mayiga ng'ayita mu kitongole kya CMI n'ekya ISO ku biragiro bya Museveni okuba nti bajjuza abanyolwa nabbi kabyaffe n'obbisaanyaawo.
ebiseera ebisinga obangogo bamusajja munoleka nga mwezi n'akuzza. Ffenna tuli mu kkubo nga buli mulabe motoka ezo, buli motoka erina weeviirako era erina weepaakinga. Gwe alowooza nti ensi eno ogenda gikungula ng'osala enkwe z'okutta abantu ng'olinga ensi yagisimbamu nti gwe togenda kuvaawo. Obudde bugenda kudda, obudde bugenda tuuka ng'olina okudda ebuddo lw'olina okudda nga teri muntu agenda kukusaasira. Bajjajjaffe abataka abakulu b'ebika mwenna abanoonyezebwa mbagumya nti ekikutta obudde kinaatera obbuta. Naye mwekuume nnyo abooluganda akola emikwano ba famire zammwe nammwe kenyini mwekuume nnyo. Ekitongole kya Chief Decimeter Intelligence ne H-International Security Organization nga bayabibwako mayiga bali mu kuyigga buli mutaka yenna atakolagana naye basobole okubanga abasaanyawo ate si bataka bokka. N'abasajja ba Kabaka abenkanamu bonna abadduka emmengo kati mukyalabika n'abawakanya mayiga nammwe mwegendereze nnyo. So njagadde okubategeeza amawulire gano naye nga kitalo nnyo jjajjaffe Kayira gaajule wonna w'oli Mukama akingirize naye atere bweberereemu nnyo kubanga muganda wo ono atomeddwa boda boda engeri gy'omufanagana ng'ebinusu bino eby'ebitaano badde balowooza ndoza bamaliriza ggwe naye nga Mukama bw'asalawo nti muntu ng'onaku terunatuuka era oba tosobola kufa naye nga wonna w'oli Mukama akugumye mwannyinaffe oyo Mukama naye amuwummuze mirembe ne muto wa muganda ffe naye Mukama amuwummuze mirembe amuwe ekiwummulo eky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 ek
kusiba. Webali nyo kuteka Buganda, wali osubira obuteeka, tetuna kya kukolera, gwe gazanye, wegirise, na ekyo kutobudde kigenda buta. Ojafuna ekyama ekyo singa okwagala. Out of the way. Kati nyongera kubajjukiza nti mwenna abanyoro beitu baganda bafa abanyoro nyongera kubajjukiza mwenna nga mpita ku mutimbagano wano ogwa social media nakubonyibwa ekitabo kubajjukiza nti mwongera okulwana okutwala omukama oba okumufu okuteekawo okulwana konna musobola okubanga mufulumya omukama afulumage nafuna obujjanjabi neri kye muna mutu tokufuna obujjanjabi mu making sure nti abamugendera ko bebo n'abasabwe mumba mutu teko nti bebo lwensonga nti Museveni takoma wano okka nebwe lwa inayo ba agent basobola okutambulako ne bakola ekintu mwe nabadde mu lutabalo olw'okugezaako okununula omukama wattu wa bunyoro okumujja mu njega yali muteekeddwamu mwe bali nyomo bali ledda njera bagamba nti mwe mwabulu wako vuiseka mwe ayogera nsonga zino nga fotu vudezogera ne ekintu ekiri ewammwe ffe mu Buganda kye tubadde tulwanyisa ebbanga lyonna nengeri abantu bangi nnyo abajja ne bagamba nti lumbi byayogera si bituufu gundi byayogera si bituufu gundi byayogera si bituufu nenge bivaayo ne basirika nga tebogedde kale mwenna abanyolo by'omujooli mutandika okuba nti mwogera ku nsonga zammwe kubanga kabaka wammwe bw'aseerera oba n'akisa omukolo mu ngabo bunyoro yinza obutasigala kye kimu kubanga efumbekeddemu abanyarwanda ana amafuta agamu ag'obujjajja amafuta gano gonna bagawadde dda abachina era balimu okukola buli kimu nakibaleze kulokusa tusigala kibaddamu nenjala bagamba musituke mulwanirire obwakabaka bwammwe ng'obudde bukyali kye mulaba ekiri ku mukama kye kyali ku kabaka nze ne bakomuredi ffe tuwajja okirwanirira abamu yinza okubanga ka video kati mwakalaba kenjagadde mbategeeze mulyoke mutegeere enjegeri mu Uganda ekiri ku Ssaabasajja Kabaka ffe lwakuba twalwanako kye kiri ebunyoro Okumala emyaka egisoba mu ebiri omukama wa Bunyoro Agutamba Solomon Gafa Busayiguru abadde mukosefu nga kino kyamuviirako n'okubulira ddala ku bantu baalamula ebikujjuko by'obukama bingi omuli n'omukolo gw'empango bisinga byongezebwayo sinakindi n'okusazibwamu olw'embeera y'omukulu ebadde nga temusobozesa kulabikako mu bantu kino kye kyawaliriza omu ku babiito oba abalangira mu bukama ate nga kizibwe w'omukama ayitibwa Apollo Kisoro okuddukira mu kkooti ng'agisaba yeekake abavunaanyizibwa ku mukulu bamutwala ebweru wa Uganda afuna obujjanjabi obw'omulembe asobole okudda addukanye obukama ono yeegattibwako essingoma yowaasi nga yavunaanyizibwa ku by'okwerinda by'omukama bano mu mpaba yaabwe baategeeza omulamuzi nti okuva mu mwaka gwa 2014 omukama yatandika okunafuwa nti era atuuse kugwira ddala ku ndiri y'obutavaako nga bamuvunaanyizibwako balaba Kisoro yategeeza kkooti nti omulanga gwabwe abakulu mu bukama bazze bagusambajja nga bo kye bafaako kwe kulwanirawo obuyinza nga bano batuuse n'okwekuba mu mbuga z'amateeka olw'ensonga eno entono ne beerabira obulamu bwa mukama waabwe eyabasiima okumuweereza kyokka kandi omukama kyali omusaasi
kuwelewa ya sukari ya nini tulimu halimu kawa ni mbuwaza kubi hata kuja hata kufibu wahu hati kama baroka wa msibira mchikari hata kuchizi kwa kugamu ono kusaba koti yokukola bweti yalaga obujulizi nti azaayita mu baagalwa b'omu olunyolo luno ndowulira mmanyi nammwe muluwulira omwami ono agaye bamusibira ha mukikaali nti bamusibira mu lubiri lwe kiki kye tubadde tubagamba ngaekiri ku Ssaabasajja Kabaka kankazizeyo katumbuulira omukulu ono bamusibira ha kikaali olunyolo nzeduwulira kuba sobola dduwogera njera muri bulungi nnyo embaga nti oli bwaddamu n'akusirweza ku bintu bikwatagano bwa Kabaka bwana mu Uganda mu poli nze njo kusasulira looya ulira nyinza nga batuusa n'okwekuba mu mbuga z'amateeka olw'ensonga eno entono ne beerabira obulamu bwa mukama waabwe eyabasiima okumuweereza kyokakano mukama kyalo musaasi kuwelwara ya sukaali yanintu limu halimu kaba ni mumbuwaza kubi hata kuja hata kufibu aho hati yalwala teri amuwa mmere teri amuwa kyakunywa teri amuwa ddagala bamusibira mu kikaali abanyola ekikaali mu kimanyi twe tuyita olubiri gye bamusibira nga tebakkiriza muntu n'omu agendayo kati fejjukiro waffe baali bamututte muwangangusiza Namibia ne mulwano kuuka ejjembe nadda kati baamutwala buddukiro ebuddukiro ntukubayo ne bamuggyayo ne bamuta n'agenda ebbanda kati gyebamuzingira era baagala muzaayo ebuddukiro kati akakodyo ke kamu oŋŋamba otya Kabaka wa Bunyoro baamuzingako teri amuwa mmere teri amuwa mazzi teri amuwa ddagala kyokka ng'omusajja yali ategeera bulungi nnyo ona jana gamba oyo lumbuye akola propaganda kubanga gwo mutwe gwo mutono n'obwongo obuli mutono n'ebintu bitambula mu Uganda temusobola bitegeera y'ensonga lwaki abakola k'ebikolobero ne mugenda okwejjusa nga bibaddewo njagala owulize vidiyo eno yonna okyusa akatambi okakube ku Ssaabasajja Kabaka exactly n'ono baamuggyako buli kimu kyonna kyalina okuba nga afuna kyalina okuba nakyo ng'omuntu rights ne bazitwala kankaddemu full kakuwa ekyokulabirako tutandise kankaddemu okumala emyaka egisoba mu ebiri omukama wa Bunyoro agutamba Solomon the Fab Saiguru abadde mukosefu nga kino kyamuviirako n'okubulira ddala ku bantu baalamula ebikujjuko by'obukama bingi omuli n'omukolo gw'empango bisinga byongezebwayo sinakindi n'okusazibwamu olw'embeera y'omukulu ebadde nga temusobozesa kulabikako mu bantu kino kye kyawaliriza omu ku babiito oba abalangira mu bukama ate nga kizibwe w'omukama ayitibwa Apollo Kisoro okuddukira mu kkooti ng'agisaba yeekako abavunaanyizibwa ku mukulu bamutwala ebweru wa Uganda afune obujjanjabi obw'omulembe asobole okudda addukanye obukama ono yeegattibwako essiŋŋoma y'owaasi nga yavunaanyizibwa ku by'okwerinda by'omukama bano mu mpaba yaabwe baategeeza omulamuzi nti okuva mu mwaka gwa 2014 omukama yatandika okunafuwa nti era atuuse kugwira ddala ku ndiri y'obutafaako nga bamuvunaanyizibwako balaba Kisoro yategeeza kkooti nti omulanga gwabwe abakulu mu bukama bazze bagusambajja nga bo kye bafaako kwe kulwanirawo obuyinza nga bano batuuse n'okwekuba mu mbuga z'amateeka olw'ensonga eno entono ne beerabira obulamu bwa mukama waabwe eyabasiima okumuweereza kyokakano mukama kyalo musaasi ulira kuwelwara ya sukaali ya nintu limu halimu kaba ni mumbuwaza kubi hata kuja hata kufibu aho hati kama baroka wa msibira mchikaali hata kuchizi kwa kugamu ono okusaba kkooti okukola bweti yalaga obujulizi nti azaayita mu baagalwa b'omukama ne bamusondera ensimbi ezimala obulungi okutwalibwa ebweru w'eggwanga nga yali yasaba n'eddwaliro erimu mu Buyindi okujjanjaba omukama era nga lyali lyakkiriza dda omulamuzi Jesse Rujema Byaruhanga wano wasinzidde nakkaanya n'Ekisoro era najjukiza n'ababaddewo nti ssemateeka wa Uganda wa 1995 awa bulungi bannansi eddembe ly'okujjanjabibwa obulungi mukitangie kano kabumba waitu bamutwala omugwangu amalwaro gensi yona mukawura enyuma Kabaka bakamutwala aheru bamujanjabu
kabaka yagaruka kurungi ali Uganda kana akora kirarimi sicho wakitaki kora bunyorano eto mukamwa eto mukamufwao akajanja. I'm going to organize, I'm going to talk to the Omuko, the wife to the king and the family, and again that brother of ours who got the court order to see how we can implement the court order. Onera yesigamye ku mateeka g'ensi yonna ag'ekitongole ky'ebyobulamu ki World Health Organization nago agawagira eddembe ly'omuntu okufuna obujjanjabi obwetaagisa ng'alwadde, bw'atyo n'akawangamula nti abavunaanyizibwa ku Mukama balina okumutwala amangu n'embiro abasawo abakugu bamukoleko. Right. Oyo ye Mukama wa Bunyoro embeera gy'alimu. Wabula twabadde wano ku social media muntu yena era nze najja byogerako okutuuka olwaleero. Out of the war. Watu wangere olwaleero kuwafe embeera eri yadde yaddeko ng'omu by'omweru. Na era achari muwambe obwamayirewo yamuteekako. So nga ate yo muwambi yegazanya, yejirisa, yesasanya kati atuse n'okugenda mu Bwakabaka obulala nga yeteekayo nga era omukulembeze ow'ennono. Akole mikolo ku mikolo nga akozesa sente za state kubanga ze za Buganda baamala dozitulako ku nvumbo ne bakola buli kye baagala. Omwami ono ekigendererwa kye ki? Ekigendererwa kye kyakusanya Buganda wabula ng'asiiga akasukaali ku mbiitu by'akola okulaga Abaganda nti embeera eri bulungi naye ng'ate embeera nvundo. Gwe wenna eri aguzeko emiyembe gino egine emiyembe gye twandiyise egya Nadizi oba egy'e Kawanda ogusanga omuyembe nga mulungi nnyo kungulu watu ogenda ogusala munda gwa gumulimu envu nnyo. Obuganda essaawa zino bwe butyo bufaanana. Mayiga akulaza ekifaananyi nti kati Obuganda buli bulungi nnyo era ye Kabaka wabula tasobola kubu tosobola mubuuza Kabaka ali ludda wa. Aa, kubanga ye kati ye presenting aka Kabaka era alonda ba board of governors ab'ebitongole bye yatuumawo ye nga ye byakola nga Buganda. Kabaka talina gw'amanyiiko. Sere za Baganda bazibba, sere za Baganda bazibba, na atu koko kati akola buli kimu, nenga itawi na uwezula kusanga Kabaka kubanga, bakola endagano zabo ne Museveni, ye bwati waino kumanejinga ekintu kino. Enaku bili emabega. Mkulu ono yatuzizza olukiiko nti ayogera ku nsonga ezikwatagana ku kitongole kya Buganda Land Board naye abadde bangoberera emyaka gyonna mu butegedde ekitongole kino bikibi ekikola. Wulira. Mu kwefuba okwongera okutumbula enkola y'emirimu mu bitongole by'Obwakabaka okukolebwa nga bituusa obuweereza ku bantu ba Kabaka mu ngeri y'ekikugu, abakulu b'ekitongole kya Kabaka ekivunaanyizibwa ku ttaka kya Buganda Land Board nga baliwo wamu n'abakulembeze mu Bwakabaka okubadde Katikkiro Charles Peter Mayiga, omumyuka asooka wa Katikkiro ow'ekitiibwa Profesa Agitwa Kawasa Kigongo, omumyuka owookubiri wa Katikkiro ow'ekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa, Omulangira David Kintu Wasajja n'abalala batuuzizza olukiiko enkyaleero okutema empenda ku ngeri gye bayinza okwongera okusitula ekitongole kino kyongera okutuusa obuweereza ku bantu ba Kabaka era luguddwawo Katikkiro Mayiga. Mu kwogera kwe, Katikkiro Charles Peter Mayiga alabudde abafere abeerimbika mu linnya ly'ekitongole kya Kabaka ekivunaanyizibwa ku ttaka ki Buganda Land Board ne wanyagulula bantu ba Kabaka ensimbi zaabwe nti anaakuwatibwako kaakumujjuutuka. Nakubiddeko ssenkulu nakuba bbiri emabega ng'omuntu yeefudde nti yakulira ettabi lya BLB eka Jansi. Nangamba nze nasuulirangaku ttabi lya BLB eka Jansi. Oli ayagala kufuna yagala genda mu banka bamuwe ebbanja naye nga banka emugambye genda mu BLB bakuwa olukusa consent. Akati oli n'amuwa essimu n'akubira omuntu nagaye maneja eka Jansi. Eka Jansi nga siwulirangawo tabi awe zinga simanyi nenkubira senkulu nga tiririyo waliwo ekizibu ekyo olusa abantu bangi babeera saagala kumalayo katambika. Mwenna abali mu bitongole oba mu bitundu ebirimu ettaka lya Buganda muli Ssaabagabo, muli Wakiso, PG,
Tebe, Kampala uwa. Ebitundu byonna bisinga bungi amataka ga Buganda gatundiddwa. Nga Buganda Land Board eno kenyini yetunda amataka gano. Kati ono kino kye bayite kiguma za ng'ente esulo esulo enkoto w'ekyoto. Bwebeera esulo za nti ekumamu kumbe emmere ekona. Omusajja ono ataddewo ekifaananyi ky'abambazza nti waliwo ebintu ebigenda maaso mu Bulange kumbe tewali bali mu kutunda ttaka lya Buganda ddemalawo. Ekyo si ky'ekikulu, ekikulu kiri ludda wa. Basiga ekifaananyi nti Ssaabasajja Kabaka yatunze ettaka lya Buganda n'ebintu bya Buganda byonna bimalawo. Ekifaananyi kye basiiga nti Ssaabasajja Kabaka yatunze ebintu bya Buganda byonna bimalawo. Y'ensonga lwaki enkulu bamwagala mufu. Lwaki bamwagala mufu? Fe mu njogera zaffe z'abantu bakulijjo tugamba nti omufu tawoza na mulamu. Enjogera mukimanyi? Enjogere gama nti omufu tawoza na mulamu. Nti singa omuntu afa essaawa zino aba takyabuuzibwa bibuuzo ne bye yaleka akoze ne byataakoze byonna biddira ku mufu era tawabuuza kibuuzo kibuuzibwa. Ebikyamu byonna bigenda mu maaso mu Buganda essaawa zino Ssaabasajja Kabaka talina kyamaanyiko kubanga baamuggyako ye ne basiringawo bakolayo baagala. Nabalaze olubiri lwa Mwanga Emengo bwe lufaanana. Luli mu kuyika kuggwaawo, bano bali mu kulya ssente. Luli mu kuyika kuggwaawo. Naye nga tukimanyi nti bw'oli wabaawo ekintu kyonna oba kiyise buyisi oba kikoneddwa bukoonebwa ebiseera ebisinga nga kya Buganda tekiddizibwawo kiba kigenze. Ndi mweraliikirivu. Enkuba eno gye tugenda okuyingiramu eyo mwezi gw'ekkumi n'ogumu eyinza okuleka ng'olubiri lwonna lusigadde wansi nga lusigadde mu bbanga. Bino byange. Ndi mweraliikirivu. Enkuba eno ey'ekkumi n'ogumu kkumi n'ebiri eyinza okuleka ng'olubiri lwonna lutudde wansi. Njagala munjulire nti ekintu kyonna ekya Buganda bwe kifunako obuzibu tewaba muntu wagenda kuddamu kirondoola okuggyako nga kisaanyeewo. Olubiri bwe tubulufaana essaawa zino. Bassebo ne bannyabo ekyo kimulaba ekyo lwe lubiri okumpi ne wano omuzikiti gw'e Katwe. Olubiri balumenye, olubiri batandise okumenya. Abaganda muzukuke bumbanga mugamba nti tuli Baganda. Ssaabasajja Kabaka yagamba obuyinza tayina. Ssaabasajja Kabaka yagamba obuyinza bazzaawo Obwakabaka naye obuyinza tewali. So tosobola kungamba nti ndo wano bamenye lubiri bagenda kuluddaabiriza. Sikiwa. Bandibanga baagala kutandika kuzimbako bizimbe. Batandika okukola ssente. Abaganda Obwakabaka bugenda. Kabaka baba balina omutaasa. Baba balina omulwanira Ssaabasajja. Yasooka kisooka okugwa naye n'agwa. Omuneetiririra Obwakabaka bugenda. Kimulaba lubiri balusaanyaawo. Alright. Oba nkuba yaluiye oba omuntu yaluiye njara soka kukola disclaimer mumpulire bulungi. Oba nkuba yaluiye oba omuntu yaluiye njara kukola disclaimer okusinzira ku byemmanyi mu government ya Yoseli n'enkwe ezaagala otwala olubiri oluwanu. Ebintu bingi bimenyeddwa mu Buganda mu Uganda ng'ebintu ebimu by'abantu buntu. Ngoli agamba awo njagalawo nga n'omusango guli mu kkooti oli najja n'aleeta tugulenda n'asenda ewantu. Gwennyini ogenda okudda ng'ebintu babisenzeo nga tokyasobola kuzimbawo kintu ye ng'alina added advantage ku kintu ekyo. Mwenna munjulira mu kitundu kye kimu basenda ekkanisa ne basenda n'oluzzi lwa kalina na kati tebiddangawo. Era ne yalusenda n'eyabisenda tebamukwatangako era nga babisenda ebikyali. Ndi mweraliikirivu nti oba nkuba yaluyiye naye ku byenzize mbagamba nti bano baagala lubiri luno. Kyonna ekituukawo kubanga kino nkimanyi kiyinza okuba kagenderere ng'omukadde akogga
nga bajja genda balusenda mpulampula nga waliwo ekisaakaate tusigale mu bbanga. Naye nkiddamu nkola disclaimer, oba nkuba yaluyiye oba batamanya ngamba Abaganda omuzannyo guli mikono gyammwe, ab'olulangira omuzannyo guli mikono gyammwe. Ssaabasajja Kabaka musibe, ng'emulabye wa mujono wabadde omusibe, kati kiri gye muli. Kubanga ebyokulabirako weebiri nti mu Uganda omuntu ajja n'akoona ekintu kyo nga muli mu kkooti, kkooti n'etamugambako ye nabanga olinda alina added advantage nti ebintu byalibadde bikweyibaaza abiggyeewo, ogenda kuba obanjaki oba tokina ky'obanja. Kitegeeza eitho olubiri luno enkuba ba yaluyiye oba muntu buntu yaluyiye, kiba kiwa ekifaananyi ky'amayiga ky'ayagala nti anti katukatuleke nga luggule ebisigale tunaabikola nga tutuuse lwagalidde okutuuka. So mwegendereze nnyo Abaganda, kubanga bano abasajja bajja bamaliridde. Awuli ebigambo bino nga bikutawaanya mu bwongo obwo, oli wadde mbo sigaze endowooza yo, naye n'endowooza yange ng'omuntu sivunaanyizibwa ku ndowooza gy'olowooza mbigambo bye njogedde. Kubanga ne bwe nali ntandika pulogulaamu eno, sirina gwe nakubira ssimu mugamba nti ngenda kwogera bigambo bino, wabula bye njogedde byennyini bye bakwasa ku mitwe ne mutandika okugamba lindako, omusajja kino kintu yakyogera, kiri yakyogera, kino yakyogera, netwali ludda wange ebintu bino bigenda mu maaso. Kubanga mwebuzaabuzanga abafuka banaaba naye ng'ate ebituukawo ne musirika. Awo tuvuddemu. Omukulu ono n'ekira kinjana soko obayigiriza mu kitegeere. Abaganda bwe tuba twogera, tufumiitiriza nnyo ku njogera ebigambo bye tugenda okwogera, ebinaabivaamu, we mbyogeredde, mbyogedde ntya, mbiwereekereza ani, agenda bifuna atya, era bw'amala obifuna kikyabandowooleza ku ssaawa eyo. Mutunuulire nnyo bonna abantu ba Kabano abeeyita Abaganda nga Banyarwanda, enjogera gye baseekamu ebigambo byabwe boogerera nnyo mu ngero ate n'engero nga tebazitegeera, naye nga ekigambo nga bw'akyogedde abaakitegeeza, lwakuba nti ffe ebiseera ebisinga tulwawo nnyo okubategeera, naye ffe twabategeera. Ng'osinziira ku Museveni by'azzaayogera okuva mu 1977 n'okutuuka olwaleero by'ayogera, ng'ayogera bakiyita ayogera ebigambo abivuunise, gwe n'olowooza nti bw'abyogedde bwe bityo bibiri, kumba abaategeeza kirala. Omwami ono bwe yeereetedde munnamawulire gwe bataamukubidde essimu, kansookenza nnyo akantu kano. Ye yennyini bwe yali ku mukolo gwe yeetegekedde oba gwa Nkobazambogo yayogera bw'ati: kyemuva mulaba saagala bantu bakaabakaaba batumye federo ekatukole ki? Bakugambye amaziga amangi gazuukusa omufu. Asese omumbejjaari tinnamukasa amaziga amangi tegazuukusa mufu. Amaziga amangi tegazuukusa mufu bamme federo, si bwagambye? Kankabaddiremu n'agamba bw'ati: kyemuva mulaba saagala bantu bakaabakaaba batumye federo ekatukole ki? Bakugambye amaziga amangi gazuukusa omufu. Asese omumbejjaari tinnamukasa amaziga amangi tegazuukusa mufu. Alright. Bwe yali mba lya Nnaka yagamba nti abantu b'e Bulemeezi mukyabanja ki yoseriti baabulwa ku myaka ana gy'amaze mu buyinza, mwe abavubuka mugende mukole, kubanga abalina okubanja ebintu bya bajjajjammwe baafa mwe mugende mukole, temulina kye musobola kubanja. Mu maaso ga Mukama we Jeni Kuraje kati ya kontrolinga Mayiga ne ba state mafias bonna baagala okusula Obuganda n'abalwana kyabwe, omuyita Jeni Kuraje, yabyogera ng'ensi ewulira. Ekino ekigambo yakyogedde amaze okusinkana abavubuka be yalayizizza Abankobazambogo nti tayagala bakaaba nnyo nga mukaaba federo, kubanga federo tebagenda mubawa oba taliiwo, temukisuubira, so tekibakaabye maziga. Bwe yeeyitidde munnamawulire omubuuza ekibuuzo mu bibuuzo byadde ayogera, wulira.
Kansoke nkade mukano. Kemvamula basagala bantu bakaba batumye federo ikatukole ki? Bakugambi ya maziga amanji gazo kusomufu. Ya sese. Umumbe jari yetina mukasa. Amaziga amanji gazo kusomufu. All right. Ono yemuna mwole yoye itide. Muli mu parliament. Kabaka ayinu kunyuela. Situ wakala mateka gamu yuza yuza. Walima. Tu wakala federo. Usituke mujibanji. Walima. Itakali ya fe. Tuwa lunga mia bulijo. Akuweza wichitiva. Mulu nga mia di. Babaka abali mu kabondo ka Buganda ku nsonga zino. Ulida, ulida. You often engage nabo. Hey, I'll come look at this. Buli wiki tu wakwa babaka. Akambi ichi. Buli wemba sanga. Buli wajia mbulangi tibafao. Bagambi bava mukabondo ka Buganda ati bati na bati bazenga kabondo tseta gakubana kabondo bwemba njaka lokugera ne Muhammad Muhanga Chivumbi staina kugira mukabondo alima bwemba njaka lokugera ne bani abara hey ask your grandfather yakashika Buganda naka bomusoko alima bomusoko kasinga nti twali buzibu bona butulemesa deception perception on the population. Kwate enjogera ya Gamulengejja. Ojifananye ya Mpuuga. Ojifananye ya Bedi Bwanika. Ojifananye ya Mukama we Museveni. Jikwate yonna ogitekemu. Bono bakwasaganye enjogera n'endowooza yaabwe. Ogattemu ya Lukwago. Bona kikeka kabano. Oulide vige wogira. Biona bogira opposite. Tehawa kuchigamba che wogira chitufu. Kankudide mwulide. Wano wakulu nyo. Nsoka wano. Wano wakulu nyo mulikodi ngewo. Ulida ulonji nyo. Chemvamula basagala bantu bakaba batumye federo ikatukulichi. Bakugambi ya maziga amanji gazo kusomufu. Ya sese umumbe jari yetina mukasa amaziga amanyi tigazo kusamufu Alright. Kati ulira kato wano wakulu nyo ulira muli mu parliament kabaka ayinu kunywera situ wakala mateka gamu yuza yuza tu wakala federo usituke mujibanji itakali ya fe tuwa lunga mia bulijo akuweza wichitiva mulu nga mia di babaka abali mu kabondo ka Buganda ku nsonga zino when do you often engage nabo hey I'll come look at this buri wiki tu wakwa babaka akambi ichi buri wemba sanga buri wajia mbulangi tibafao bagambi bafao mu kabondo ka Buganda ati bati na bati bazenga kabondo tseta gakubana kabondo bwemba njaka lokugera ne Muhammad Muhanga Chivumbi staina kugira mu kabondo alima bwemba njaka lokugera ne bani abara hey ask your grandfather yakashika Buganda naka bomusoko kasinga alima bomusoko kasinga nti twali buzibu bona butulemesa deception perception on the population. All right mubiye uliride ko bulungi nyo kavudde kwanjira katandise. Njagala omuntu yenna nga Muganda ajjande tereyo video nga akabondo ka Buganda akakolira Muhammad Muwanga Chivumbi nga kateseza ku nsonga yonna eya Buganda mu kisanja kino kino kyokka obe n'ekisanja kiwedde. Njagala otere video mu kisanja ekiwedde na kino nga akabondo ka Buganda kateeseza ku nsonga za Buganda zonna oba ne weziba bbiri oba ssatu. Nebaziba bbiri baziba ssatu basatu. Teriyo lwaki mugenzi byayogedde mu ka video na bagamba Palo State eya Mengo ng'ekikulu kyabwe kye baagala okukola
kwe kusoka okutema omuti omunene gweguluwa. Gweguluwa. Wana wakulu nyo. Aba nsinga ku myaka na babaddewo. Mwenna mukimanyi bulungi nnyo nti 1962 Uganda bwefuna obwetwaze. Naye nga Buganda yasooka okufuna obwetwaze. Era abatamanya ngamba abalinga Mayiga n'abaseddekezi baateekawo olutalo wakati wa Buganda n'abaana ba Buganda. Era be bamu be basajja abaawaliriza Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa omujja ku bukulembeze bw'ennono bw'atasobola kuba nti bamujjamu ne bamusikiriza ajje afuuke munnabyabufuzi. Waayita akaseera mpawe kaaga bennyini abo ne bamulyamu olukwe nga bayita mu Obote. Era waava okuseeseetuka kwe mpaka lwe yasisinkana bajjajja aba bamusookayo. Mu kiseera kye kimu waaliwo omusajja Omuganda omugenzi kati Benedicto Kiwanuka eyali alina obuyigirizo obumala ngaate yayiza kuseereza bamuyigiriza kuseereza Buganda. Era Abaganda be bamu baamulwanyisa ne batuuka n'okuleeta Bwete gwe bayita Bwete Obote gwe baweerinnya bamuleeta Mmengo ne bawaddizira Ssekabaka Muteesa ateekewo ekibiina kyaka KY. Ne baleeta Obote ne bamugatta ku KY wattu mukulu Ben Kiwanuka gwe bataawalukusa kwogerako bizibubi n'omutanda. Nyinza okuba nga nze bye njogera byange bwe nva ku live eno njala omuntu asinga emyaka yaliwo kkaawo anzijukizeemu nti mu katuubagiro akaaliwo mu kiseera ekyo ng'azina n'owenkufu omugenzi muzzukulu wa Buganda Benedicto Kiwanuka yafunako olutuula olumu babbiri nasinkana mukamaawe Ssaabasajja Ssekabaka Muteesa okwogera ku nsonga ze baali bamuwaayira. Sirowooza nti baamuwa omukisa. Muli kuno kuliko bataata bange bajjajja kwe bali. Njala omuntu akole wano komenti yokkejja. Njala abantu basatu kubako muli kuno abansinga emyaka mwaliwo. Njagala komenti ssatu zokka zimala. Kumwe waliwo kimanyiiko eyamanyaako nti muzzukulu wa Buganda Benedicto Kiwanuka yaweebwako omwaganya gwonna okufuna oludda olwogera ku nsonga ze ne Ssekabaka Muteesa. Nga tonnasala gwakawala tosala gwakalenzi. Ebigambo ebyo baafuutiika ku Ben Kiwanuka omusiiga enziro n'omulwanyisa nga bamulwanyisa bamukubaganya n'Obuganda Mayiga system yeeni gyakolera gyakozesa olwaliro okuba kyo kyagulanyi ng'amukubisa amukubisa Buganda yennyini ng'ate si mwana wa Buganda Mayiga. Njagala abantu basatu kuno kwe muli bantu bakulu kola wano comment ziri ssatu. Bawa Benedicto Kiwanuka obudde asinkane mukamaawe Ssekabaka Muteesa ayogereko ne Ssekabaka Muteesa mbuulire obuzibu bw'abaana abasajja. Comment ssatu ze njagala. Mbawo information gye butannafuna. Walukumulira 99 toyogera vaawo wano. Wachenda mwenda lida kwa marufu na comment satu. Ujia kuda. Mchana Margaret Nanyongo lidu dawa. Mchana Wagra Ivri nyo lidu dawa. Farida Shan Agambi Nedda Tewali. Tewali. Aemu Sindoma ni Majiga Anko kwa tayari uwa. Chenda mukaga mbage musoke muve uwanu. Lukumreda nsavu mwe na MC Ganja Tewali uwo. Kwa lili akapari. Uwe nkumbi bili gendo nye jure jas. Uwe nkumbi bili gendo nye jure jas. Tewali aha. Uno. Mchama Margaret Nanyonga bu. Yabada ino kumarigo yomu chibia. Tebawa. Lukusa oba tewabudde bonna muzzukulu wa Buganda Benedicto Kiwanuka kuogera oba kuogera saidi ye n'abuulira Kabaka we
nti munnange bino banjogerako bikyamu tebamuwabudde bamusibirayo ne bamukalakata mpaka kuwulira bubi mpaka kutuuka okufa kati wano we tujja olwaleero bwe twava ku Beni Kiwanuka wajja waawo abantu bangi nnyo abaali waawo naye omuntu eyasembayo okwagalwa Uganda yonna n'Abaganda yali omugenzi Kironde Lule Abaganda bagamba twagala Lule oba tufa tufe bagaana okulya bagaana okukola buli kintu nga baagala Lule Yoseri tiba habulwa ngali muri saachi biro ngasinzira kusite sikweya yakola koma na gamba fagia wote ekigambo fagia kya ruswali kitegeza nti na sagulobo naba naze wo fagia Yoseri yali mu state research nga yadumire kibinje ekyali ekyabambega n'abakuume dembe yagamba fagia wote Baku Abaganda amasasi okumaluba mala unga Yoseri kenyini ya chukora. Ya gamba fagia wote maliza wote. Aba atunga baga na Lule. Oba tufa tufe. Kirini all. Era baba kirini inga. Teri Muganda ya damu kwa agalu waba na Uganda vona. Ngoje kolule. E ya gazeka ujali omugenzi. Omugenzi. Hai haji nasa tege seba gara. Ne seba gara. Okubanyi fuwe buhari wano mukampara. Mukampara wano te buhari woka. Bwati ole nazikida na abala. Beni nazikida nazikida na abala. Orwalero. Soko sembe wakati yao. Museveni ya chimanya. Tosura fuga guanga Uganda. Ngomoganda. Ari Muganda. Ayagala baganda bonna nga ne banna Uganda bamwagala ba mitundu byenjawulo kwekola zi memorandum of understanding ze bakola endagaano ze bakola mu mambuka bajje na basinga nga gye bali n'abamu bakyaliwo olwaleero ne bakwata kabaka waffe Rudd Mwenda Mutebi owookubiri gwe bajja Bungereza nga bamuletedde political matters nkiddamu bajja okusaba Ssaabasajja Kabaka ajabe gatteko agamba baganda balwane bamuletera under political matters bwamalobba yambako ne bawangula otalo olwamujja mu political matters bamujja mu kalicho matters kubanga bakimanya ndi singa sigalanga tali ha tebamukutte bulungi tebayine bagenda kubera ebbanga eryo nalyo nalyo na bamuntegedde bulungi Museveni bwe yalinga anonya Ssaabasajja Kabaka yamunonyeza nsonga za byabufuzi Era najja n'agamba baganda tulwane bwe tumala okulwana bagenda tuddiza buli kimu ekyaffe Ssaabasajja Kabaka bw'amala okujja n'ayogera n'abataka n'ayogera n'abantu be ne bakkiriziganya ne bayingira olutalo nga balimbi abufuzi bwe bamaliriza olutalo nga luwanguddwa Ssaabasajja Kabaka akyatamanya n'abaganda nti kali kaali kanyeebwa olutalo nga lukwajja wakati Lwali mwe biwa ibinji nnyo nga luli mu Buganda. Naye biwa yebyo byagenda bitiwa awanga beegatta ku Museveni olw'okwanguya nga bakoze endagaano endala. Wabula buli kibaayi kyonna ekya Muganda kyazikirizibwa. Bagenda otuuka ku lujjuliro wali nga wasigaddewo ekiwayinga kimbibiri. Era ekiwayi ekyayingira kuwamba Kampala tebakulya ssente zo nti Kampala Museveni yamuwamba nedda. Eyawamba Kampala yali Dr. Rutankome Kayira Museveni kuyamala na yefuri na amota nga naba amota wamba chaliwo era abaana abasigala baduka kipayo ya wale mu diaspora abalaba ikwese mu Uganda nkuza ruddawa bwe maliriza okuwamba olutalo abaganda bagenda bali bakoze enteekateeka ne mapping eyo kutwala ettaka lya Buganda era mapu eyo ekyagenda mu maaso bakyalitwala mpaka nga bali mu kibuga wakati mu Kampala wakati bwe pa munteekateeka yaabwe ey'okufuga emyaka ataano plus enteekateeka ssemateekateeka yaakutwala ettaka lya Baganda mpaka nga batuse mu Kampala wakati
kubanga kye kigenda maaso kumwe tewali yakiraba. Genda ononyereze ku buli atwala ettaka ly'Abaganda yaani. Mu kifaananyi bajja kuteerayo na Mukasa. Bakuteereyo mu biru nga si mu biru wali omuntu mulala. Ettaka lyonna balizinzeeko lyonna. Kati bwe mara okukwata Ssaabasajja Kabaka ne bamukozesa endagaano ze bamukozesa n'amujjambya obufuzi bamufuula kalicho ne banne bonna. Webusoga, webunyulo, wetoro, ono yuo masiri kita baamu gano kule chinti chona. Neba tula mulungi nyo. Neba chibala nti bagenda kutandika okuneutralizinga buli Muganda yenna. Economically, politically, socially. Baade bakikoze. Chibata amanya nti inzo kuvayo omuntu omulala. Omuntu omulala avayo nga ayagalizibwa Abaganda bonna. Yeroba chakula nyisendamu. Katiba yino kore nkora yemo. Jiba akora beni chuanuka. Ngaba kozi sama jega abigubateke mengo. Boku wana gibu fizibi yawe. Ngabi wana baku bomwana Buganda. Kuwanga bachimeti yesa basajja Kabaka. Esa wazino. Mulamulu hakuwa tuogira. Ngaba kastaba jawa Ssaabasajja Kabaka. Neba jawa unadi chakula nyisendamu. Neba jawa. Munasojwa. Mbibajia wosa basajja Kabaka. Nibajia wo. Chagula ilo batisenta. Goro ya wewe wende. Era bulimunansi yende tute gana. Either. You go silent. You hide like a fool. Or you keep quiet. Abasajja batwalenzi kubanga boy bakibala baina kulwana kyagulanyi mpaka kuwulira bubi. Kati saagala muntu yenna akulimbe nti byolaba ku social media mu mawulire ku TV nti balwana kyagulanyi tebakitegeeza bakitegeeza bulungi nnyo kubanga kisasulire kitya. Kansokeza nnya katambika bwenkaza nnya njakati mbencha kumacha. Nebu libuntuye na saving akatambikano for further records. Nzanya akatambikano. Na yibu njakati mbencha. Njakati manga mfude kulaivu. Wawula ka saving for further records. Or for further reference. Very soon or later. Before June. Next year kuvakati. Bili chili mkatambikano shijia kuvayo. Kwenye msafu na tuzi miaka ana mugamba aviko. Kati mwe mugamba tuvako na abako. Wafunyumu kusoku basi nkana kubwa wade mungereza. Okungere kutegeda ensonga zaabwe nevi basiwa. Nasika nya bantu banji nyo. Nzi saba labi. Waluwa bantu bana. Omu babili basatu bana wabade wikala kazi. Omu babili basatu bana. Nenge nundimbi kumini kumi vya bantu. Okusimanyi nendo za mubana haba ingide mchifu wetu wabade haba ingide ingezo wabade u enabudu wetu basisinka na beyo ngeno kutegele vimpe vili eka ebyo nemu Amerika biyali yo nemu Amerika biyali yo fe tetuli wachino nchogere muruzungu. I am not a political activist. I'm not an activist. I'm a leader and a distinction must be drawn. Sili Muluganda activist wa mwita bati Adamu mkakaru kanyi wabia ufuzi. Sili mkakaru kanyi wabia ufuzi. Sigenda kambarayo. Sili mkakaru kanyi wabia ufuzi. Kroptan na bagambo mwami ono. Akosa sente za state. Ngaita mchala gubata Jenny. Kuraje. Era n'entegeeza omukulembeze wange nti abasajja beeyita Abaganda bonna bali mu America mu structures zonna Mayiga yabayiseemu era bakolera Mayiga secretly. Wabula very soon bagenda kujja bejjeyo tebavudde mu nuupu bagenda kukolerani Mayiga. Era omwezi guno nga gugwako ba November nga atambula atandika omwami ono agenda genda mu America kimpowooze ayingire Canada kimpowooze. Adeye bulaya chimpoze amalirizenga alibungereza.
Olwaliro meeting zitu ula mbife wenja ule Bungereza. Nga dizi discussing nga uteba genda kusula chagula. Nyinga wazili mbebla beba kungu wa ita wakungu wa kabaka. Wona. Banyabo neba sewo. Omwami yona agenda kwe simba o. Na ye. Alina kumara kujao chagula nyi. Nga akoze saba antu beba nabona. Agambye simu kakaru kanywa byabufuzi. Mba mujja kujja yakatambikano.